Eje area UPDF, eje area Uganda People's Defence Forces, ngabako lewa mneje area DRC Forces, bavude ni batu kakasanti, baso vode oku yingira mu headquarters zaba yekiraba ADF, bavude ni batu gamanti, baso vode oku accessinga headquarters zaba yekiraba ADF wali mugwanga area Kongo, mubitundu bia North Kivu Province. Chikula gira danti wanawasaja bakoze omulimu gwa amaanyi, tuwa tuino kubawa credit ya amaanyi. Emabega kwao wano kuthe buzz UG na kuletele amaoli na nengu gamanti eje area UPDF neje area DRC Forces bakola surprise attack kukambuzaba yekiraba ADF wali mugwanga area Kongo mubitundu bya North Kivu Province era surprise attack zino zagenda successful. Enaku z'omwezi makumi asatu omwezo gwa November guno omwezo guwedde bakola surprise attack era ne bakuba kampu nya ezaba yekiraba ADF. Mwezo kampu nya ze bakuba mwemwali ne headquarters zaba yekiraba ADF. Wabula abakulu abakulira operations ezigenda mu maso mu gwanga erya Kongo bavudde ne batukakasa nti oluvannyuma lw'okuba base nya tebasobola okuyingirayo esaaweyo. Oluvannyuma lw'okuba zino base ennya tebasobola okuyingirayo esaaweyo. Wabula bagamba nti kati bayingiddeyo oluvannyuma era esaawa zino headquarters zaba yekira bazina mutano. Kikulagira nti abayekira ba ADF esaawa zino tebakyatiisa era esaawa yonna ejeria UPDF neje erya DRC Forces banatera okuba oluku ku mutwe kuba yekira ba ADF. Bacha agenda maso nokulaba nti bakola operation era bavaine batukakasa nti mu operation sofa ze bakakola bakakwata abayekira asatu mubana aba ADF bibaka kwatiwa mu operations zibaka kola era bavaye ni bageza kulaba nti balabula abayekira ba ADF abasigade ni bagamanti singabe wayo singaba wanika bagenda kulaba nti baba sonyua ne bagamanti singate be wayo bagenda kulaba nti baba kuba esawa zino eje area UPDF neje area DRC Forces bale mugenza esawa zino eje area UPDF neje area DRC Forces bale mukola engudo mugwanga erya Kongo kibasobozese oku accessinga ebitundu ebyenjawulo balabe nti bayiga abayekera ba ADF kibasobozese oku transportinga ebikozesebwa mu lutalo basobola kulaba nti bayiga abayekera ba ADF bonaje badi. Wabula esawa zino bagamba nti basinze okufokasinga ku mukulembeze w'abayekera ba ADF Musa Seka Baluku. Musa Seka Baluku achari mulamu era bagamba nti esawa zino gwe basinze okufokasinga ku mujukira bulungi emabega kwao oluvannyuma lw'okukola surprise attack bali baloza nti Musa Baluku naye afiride mu surprise attack ze bakola. Wabula bakizula nti Musa Seka Baluku achari mulamu era naye bamutadde ku list era bagamba nti gwe basinga okwetaga esawa zino. Esawa zino nebo kuba abayekera banano bamalawo naye nga Musa Seka Baluku achari mulamu omukulembeze era aba agenda kuddamu a recruiting aba agenda kuddamu azimbe bupya era yisonga lwaki nawo bakola ekisoboka kulaba nti bafuna Musa Seka Baluku. Embera sofa wetu wechali mugwanga erya Kongo nafu wetu lio kulaba ntukutusa ku updates zona wecho ino kola tova kuku The Buzz UG mwena abamazo kusubscribinga big up che mkola cha amanyi nawe atanaba kusubscribinga ngena kujukiza nsubscribinga onyigene kwa deka notification osobolo kulaba ntiofuna updates zona wanuku The Buzz UG amanya MC Morio wendi okulaba ntiesonga zona ozifuna bulungi tova ku.